Mukuru Katumba Wamala, eno message yangi jensemba yo kusindikira olwaleero. Ebisigadde Katonda akulembere. Bagamba mpulukutu za musota ziginada migomeka. Ngezezaako okukulaakulana naye oganye otegeera. Naye ntegeera embeera mw'oli n'abantu abali mu gavumenti, ntegeera embeera mw'oli. Nti yoseeri kibahabula otabayisibwa mutabani wa Kalekezi nsanga bisibe ensi ya leeta muzeyizedde. Bw'aba agenda okukuwa omulimu asooka kuwonga n'akutwalako amagezi n'okutegeera n'alyoka akola by'ayagala era kiyakola abantu abamu. Katumba Wamala muganda wange ndowooza baakuwonga baakusika omuzimu okuba nti okyasabye nga mu gavumenti yakuttira omwana era yagezaako okukotta. Kati ngenda kuwa information esemba y'omulamu bwange. Zine bwe naaba nebaseduu nezinga nti Katumba Wamala omutaddeko omudumugumudu bagenda mmutta sigenda kyogera ku social media ngenda kule kofe. Eno last message ngenda okusindikira era bwebaka bagenda okusobola okusindikira mu bulamu bwe bw'onooba ofudde sigwe ogenda okufata bagenda kuziikamu nze. This is my last message to you. General Katumba Wamala, I've been warning you all along that you are serving a long government who have the plan of finishing you, but recently they attacked you and in the end you lost your daughter, but you are still serving the same government and you are talking like someone who is comfortable with the government. But this is my last message to you, and this is my last tutorial to you, including Minister of Security Bamlanga Chisengija. I have your message, and this is my last message for General Katumba Wamala. If you fail to understand, please, wona kulonofa, bababa lisoba kato wabade mbola mogu, nja kusongu wa mochila amecho, kugami, ntile message yangi, sembi yo juli, uruwarero. Atali sewenzi. Mo meeting ya today, ku weekend, nga tutaandika uicheno, mo State House, nga kasero wepone Enteka. Yoseri kiba habura tabaiso mtanu waka lechezi batu dde mu meeting ya abwe ngabakola final ngabakola Enteka teke semba yo okulaba nti General Katumba Wamala bakumiza omusu wepo ne muganda wo Vincent Bamulanga Kisembejja one minister byokwerinda. Vincent Bamulanga Kisembejja mujja kubuza minister byokwerinda bamwagaza kye bagala mutira ki eyo kye ngenda wansi tomo papa kubanga nzimbira ne information atenji bawa nga atentuufu ekisokera ddala. Katumba Wamala bana basajja tebakuba nko kwagala kukotta newankubadde bayinza okuba nga bakologa okuwonza naye mission yino egenda okusembayo okukuzikiriza era ofe esookera ddala eri bweti bana abaami olw'okuba nti bakulemu okuttira mu Kampala ne bagezaako okukuggira mu biseera ebisinga obungi n'olema kaga n'akuyamba naye ku lundi oyinza obutabuuka okugyawo ng'oddushe ekisookera ddala bakimanyi nti gwe minisita w'enguudo era ne ssente zennyini ezaasabwa okugenda okukola enguudo ekkongo ezaali ebwedde zitaliyo okubuzaabuza mukulu bakuteekeddeteekedde ogende ekkongo wepo okuterako gye tuyita ennyongeza ekube nti ekufuula comfortable ogambe nti kirabeka ndi ku kituufu ye Vincent Ssempijja Wamulanga Kisembejja agenda okuba ng'ennyongeza bamukutere mu nnyonyi Museveni agenda kusakrifayiza ennyonyi bbiri oba emu nga kye baakola John Galanga ennyonyi efe ennyonyi bagikuba egwe naye nga naye mw'oli kiyayimiridde kitya bagambye nti engeri yokka gye tusobola okuggyawo Katumba Wamala kwe kumutuma ne Vincent Bamulanga Kisembejja minisita byokwerinda bagende Congo Katumba Wamala ng'omulimu ogw'omututte gwakko okusupervisinga enguudo engeri gye zigenda okukolebwamu nga sete ssente baaziya ono Vincent Bamulanga Kisembejja agendega minisita byokwerinda okusoma embeera eri Congo gye baateeka olutalo mu kino kyonna nga mwenna temugenda kuva mu nnyonyi bagenda gikuba bagambe nti abayeekera ba ADF baagikubye naye nga temuvuddeyo kati mukulu Vincent Bamulanga Kisembejja ne mukulu General Katumba Wamala information gibawadde nkimanyi mwafunye dda assignment ezibatwale Congo gwe General Katumba Wamala ne Vincent Bamulanga Kisembejja era mugende Congo munnange eyabalula egenda kuba esiridde so nno eyo nno y'emu ku nsonga lwaki bagenda kujjawo oveyo kubanga kati ofuuse kintu kye bayita liability tokyalina kintu ky'obakolera buli kimba kimala kifuna era gwe bagenda kujjawo ne nkubuulidde nkimanyi nti mwafunye dda summons ezibagamba mugende Congo ebadde entaana yammwe kati ayina amatutegeera atalina mutwe gw'onomanya nze ogwange ngumaze.